Popin Media. Lwaki asula wano? Ogambye asula muno. Eh, Nzaala sigawo, nazaala abaana munaana, owomunaana naafa, nembeerawo nenkola nga bwe kisoboka, nempeerera abaana. Nima obulema buno bwonna bwolaba buli kuki kukolerera baana abo, naye omwana yankyawa oyo gwolaba tantulaba Segawa nga Segawa. Tetuli awo nti tunyumya, era ndaba bbule. Kakati namugamba ntya? Namugamba ntya? Ng'oyo mwanyinaffe oyo mulaba aleeta abakazi ne baleekaana mu nnyumba asobole okugoba maama mu nnyumba. Ekyo ddala mwana ategeera osobola okukikola? Oyo yennyini aleeta abakazi ne yeebaka mu nju ne maama, nga ne maama mwali. Ye kyakola kituufu? Asulamu, asula mu galagi nekiri ekisenge mwawasiza abakazi. Ne maama we. Nga ne maama mwali mu nyumba. Wajja ne yeebaka n'abakazi mu nyumba nga ne maama waali, oyo mwanyinaffe. Alina we yagabana. Anti yagamba mbu baamuwa ennyumba, naye amateeka ga gavumenti, amaama alina obuyinza ku nyumba. Amateeka, taata, eddaame lya taata siri erikola constitution ya Uganda, naye ng'eddaame eryo fu eddaame waliwo taata. Taata olaba oyo si ye tali ku baganda bajjajja azaala taata. Geno twagenda maama funa buweerero tuulamu. Ŋambye nze sirwanira kutwala wali, njagala osome ekiraamo. Yaleka ekiraamo, naye si kyekyo. Nanti kakati kopi eruwa eri? Babuuze. Kati nze nina eno, gwe mukulu waffe. Mbuuza abo abasatu nga nange kwendi, bamanyako omulimu ogugenda mu maaso? Kubanga inventory teriiwo, bw'eba yakolebwa nze sigimanyi. Genzi administrator general yasindika omubaka, omubaka n'ajja wano. Omubaka bwe yatuuka wano n'alonda ba administrators basatu. In fact ffe twabalonda kuba famire yebalonda. Bwe bamala obbalonda, ensonga zaffe ne ziddayo ewa administrator general. Twakola ebintu ebyo byonna nga twesigamye ku buwandiike obwaliwo. Kati nze ensonga eyange enkulu, nze sigenda kusibwa olw'ensonga njagala nammwe mumanye nti ebimu ku bikolebwa sibiriimu. Ebikolebwa bwe biriwo ku kitundu ekimu ekyagabibwa kiyina abaana abaaweebwa, naye abaana abo simanyi oba baatuula ne bakkiriza emirimu egigendawo gigende mu maaso egiriwo. Ne mu nyumba mubadde mumugobyemu, kati njagala mugamba nti abeere muki mu nyumba, tukategeera, kubanga enyumba yaabwe, kuba mukawulira bulungi.